الله وبركاته نحمده ونصلي على رسول الله الكريم اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا عملا صالحا انك على كل شيء قدير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يؤذم شعائر الله فانها من تقوى القلوب. فكذب في منا eranibaseruganda abantu mena bali kurutimbe olwemirembe av tubalamusa bulijo tubagaliza emirembe nobutebekevu nga kekiramusa ekyava owmutonzi mukwano gwabantu ayatonda abantu akuma abantu agabirira abantu allah subhanawataala nga yaogerann ayaa nnila aakaba kiramuso ekiva ewa allah subhanawataala nakituwa tukituse kuba nnaffe nga kyamukisa nga kirungi kireeta esanyu nomukwano era nokugatta emitima assalamualaikum warahmatullah wabarakatu bwetuba tumaze okubalamusa tudamua okubera nga tulangirira ekitundu kyaffe ekirala kyetulina kyetwagambe nti katukinyigewo mukiseera mumusomo gwaffe ogwa wasatiyat l islam wakhairiyatu lislam wa shumuriyatu hatha ddiini wa wakiiyatu alhanifiyat ssamha ebyo byonna byonna ebirungi byediini eno tesobola okubeera ngaejawo mu biseera byonna esobola okubeera nti emalayo ensonga zonna esobola okubeera nti esoboka mu biseera byonna mubifo byonna embeera eyo twayagala tunyigewo ekitundu ekya omwezi guno ogwemizizo tingabetukagulimu ogumukumyezi ena ejemizizo rajab a nabi muhamad yagamba tijiri ena najogera namanya ira nkigambojab na nayayatula kada ne mharam nayatula nulhaj naye allah subhanwaala yali asose okujtekamukitabu kye omubaka najja kulunaku lwasibula abasiraamu lweyayogera eri abantu bonna eri ensi yonna naabera nga abategeza amanya gemyezi ego neokasion egisangibwa nogusangibwa wano era twayogera nitugamba nti banange bukuruki obwomwezi guno ogumuku myezi egemizizo biki byalimu twagezako kona kubyaliwo ahawadi alati waka fi hathashahr al karim ebyajjabigwaawo mubyafaayo bybusiraamu byetumanyi ebyo ebyawandiikibwa nti omwezi bugwatuuka bwe guti waliwo kinwaliwo kino twabyogera kumurundi guli ntwagamba nti mwalimu okutaasa omuzikiti gwa bitel makdis abaali bagumamidde bisiramu nebabeera nga bagutaasa mumwezi ogwo mwali mu nabi muhammad sasalama kulinya mugulu kubeera nga afuna esalaaano nokulambuzibwa ebyo allah subhanawataala byeyayagala okumulaga era mwali muno ensonga yokuwangula olutaba lwa tabuk olwali olukulu enyo botunulira mubyafayo ebyobusiraamu mumwaka ogwomwenda bna era twagala tulabe makanatu l ashur lhurum wa khasaisuha ekifo dala ekifo kyemyeezi jino ejemizizo nenkizo jejirina tuayinza okugamba nti myezi jamizizo kale jiri ena jiringa emyezi emirala jona nedal makanatuha filislam wakhasaisuha filibadat watahim baganda bange emyeezi eh, jino ja mizizo myeezi mitukufu miezi mirungi miezi ja nkizo

arzamah llah subhana wataal kekubeera nga oyina nokubeera nga ogulumiza nokuwa ekitiibwa eb allah subhana wataala beyawa ekitiibwa bantu batuukaku kaba nolira nga abanyonyola allah enyumba yen yakitiibwa tukusaba oyongere kgikuuma nga yakitiibwa ogitaasi naabajirambudde nibajiwa ekitiibwa era nabo obakume nga babitiibwa kubanga allah yajiwa ekitiibwa nagyogerako nga aba nerinya lyayo nalyogera nayogera emizizo gayo nayogera ebitasanidde kukolebwa wewanga omuntu atuuse kunyumba eyo baganda bange emyezi gino tugitandikako netugamba ti emyeezi gino gakitiibwa allah subhanawataala mumyeezi emingi ekumi nebiri yalondamu gino emyeezi ena nagiwa ekitiibwa ekyenjawulo era naabeera nti nno nkugambye olwaleero kyoba otwala tiekiraga obugonvu bwo ekiraga eddiini yo ekiraga obukkakkamu nobugoberezi nobuulize kwekubeera nga ogulumiza ebyi allah byeyatwala nga byakitiibwa aya ajanzigusawo ebade kiriya mu surat lhajju kyokka mweziri zo mbi zolinanga zigamba eook thalika, thalika waman yuazimu shaair llah nabwekityo omuntu yenena yenna gulumiza obubonero bweddiini ensonga za allah ebintu allah ee, byeyawa alla ekitiibwa naye naabeera nga abiwadde ekitiibwa fainaha fa innaha min mintakwa lkulubu ekyo kyokola noogamba nti kinu kyakitiibwa kubanga allah yakiwa ekitiibwa fainaha mintakwa al kulub kiraga omutima omuti ogutya allah subhanahu wataala oyinza okutunuulira ku bintu ebirala nga tona bakudda ku gina emyezi egemizizo nootunuulira abantu be bazze abural usur mubiseera ebyenjawulo nga bijja bibaawo emirembe n'emirembe egizo giyitawo nga bajja bawa ebyo alla byeyawaekitiibwa nti nabo ne babitwala nga byakitiibwa osobola okugereza kyokulabirako nga kubazadde baffe kubanga nga tetunatuukane ku bajjajja ffe abatuzaala ddala bataata ne bamaama basenge abaffe babadde bawanyo ekitiibwa olunaku lwejuma olunaku lwejuma nalwo nsonga nene nsonga nene lwayogerwako engeri gyetulina okweyisa shariya neyrambika bulungi engeri byetusanye okukola nembeera gyetusobola okuluyitamu obulungi bweolusanga nga naye nabi saawaslm yanyonyola yo ti urim nekyama uimnonaku nakaseera kkwana kulirwamu olunakuolwokunaku ez omusanvu osigala olutwala nga lufananakyekimu nenaku ziri omusanvu halika waman uaim shaair llah fainaha mintakwakulub nabwe ekiti omuntu waabanga avuddeyo nagulumiza allah byeyagurumiza obubonero bweddiini obukulu kiraga omutima gwe nti gutya allah subhanh wataala zini emyeezi tusaanye okubeera nga tumanya biki betusaanye okukoleramu akatundu akokubiri ku musomo gwaffe ku luli nakulaga mirimu egimuku gyosaanye okukoleramu nga kunyiikirira egyabulijjo egimanyidda sikuleeta kumala kubuuza bujulizi bunji kama ti aha wanti okusiiba rajabu okusiiba mmwezi gwa rajabu osooke kunoonya ekyo nenda alamaalu saaliha fiiha emirimu emirungi okujinyikira mu mwezi ogwo ogumutukuvu au fi adh, waadamu azulumu lilnafsi wa uh, lighairika nokubera nga nokubeera nga tunwanyise okweryazamanya nga tulyazamanya fe fenyini nemiaoyo jaffe nokulyaza manya omulala oba osobola kubeera nga omaliriza onyiikira mukulekayo mazambi omaliriza onyiikira mukukola ibaada baganda bange emyezi gino tugambe nti makanatashur ekifo kyemyeezi gino mubusiraamu wa khasaisiha ne nenkizo jejirina jirina, jirina enkizo nga zamani munkizo jembadde jagala kujayo lwarero itswaaru hadihi lashhur bi la alhurum bimawasimu elibadat nti echifo eh, chaajo ne nkizo jezirina jijirina jine miyezi jemizizu tattasilu mubasharatan bi hahihi lamal isaliha wamawasimi ilkhairat wa il kogamba jikwataganabruji myezijino jemizizu jijudemu dem ibade ibada ezejaulu musizoni zazo ezejaulu wobanga oyagala kusooka kukuba kifanani nga guno tosoose kugulowooza gwetulimu ogwa rajab lowooza ako ku myezi giri emiralo egisooka nga hulkad ogwekumi nogumu kwali kukitegeeza nakuyimiriza kukekeza nnyago abantu bawumule teri kuyiwa musaayi babere nga betegekera n'omukolo munene ogubeera gugenda okudirira ogwokulamaga okutuukiriza empaji eyokutaano eno mumpaji zobusiramu omwezi gwa kumnagu mutukuvu kusirisanyago kuwa allah kitiibwa kugugulumiza kunyikira mukora ibaada nga ate mu ibaada ezo kwetegekera kusimbula kugenda ku ibada enkulu nabi muhamad yetegekerananyow okusimbula agende kulunaku olwo era bweyali anater kubera nga omwezi teguna baku gwakogo gwaukada nasiba engugu bulungi nategekanabantu bagenda okutambula nabo ugenda okutukiriza ibada eya hijja nga mpaji yakuaano umpaji zobusiramu nolwekyobaganda bange eyyo mulimu okubeera nga omuntu amaze kuinyikirira ibada ezabulijjo nokulekayo okwiwa omusaayi nokulekayo okujemera allah subhanawataala mumwezi ogwu namaliriza nga asibangg kugenda kusa munkola ibada eyenjawulo empaji yobusiraamu eyokutaano negutuuka oguddako nga nage gwamizizo lha nga kyalina okukola kubeera nga asangiddwa era omuntu yena niwekibauganda tuba tumaze okusimbula netusangibwayo omwezi ogwemizizo omulala ogwekb h nga gegogukolebwamu hijzrinya lirkmsamaeh omuntu omwezi ogwogukolebwamu hijja waberera emakka fo ebkuvu ngaakola ibaada ezenjawulo ezo ezisaanira mu kiseera ekyo nga tekinabakuyita omwezi ogolwe gutandikabwe pa zeziri enaku enung gambe nti waliyo enak enng waliyo emyezi emirungi walio enaku ezenkizo ezisinga zinaazo naba yanyonyola hadith fennagyetumanyi obulungi etegeeza nti tewali aminal ayaami teriiyo naku mu naku zonna omuntu zamanyi alamal salihu fihi okukoleramu emirimu emirungi nga kagalwa nnye wa allah subhanawataaala okusinga omuntu lwakolera emirungi munaku zekumi ezisooka mumwezi gwemizizo guli ogwekm nbir babuuza nyo gabeewuunya nibagamba kale waliyo enaku endala ezimanyiddwa naye ati zinu nganazo ziwereddwa ekitiibwa kyenjawulo kugambya itiswalu hahihi alashur bimousim libadat kimu ku nkizo gyetwagadde okujjayo lwaleero kwekukwatagana kwemyezi ego egemizizo nga gikwatagana bulungi nezimu ku naku zs je, Na, egmba sizoni yokusinza enyo allah kati ezinnaku okumi allah wa taala bwabanga zeyalaira ti walfajir wa layalin ashir okakasa bulungi nti e, gamba nti zirina ekitibwa kyazo naye nga nazo zigwa mumyeezi jina gemizizo baganda bange katugamba guno gwetulimu nawe nyiikira e, ibaada e, buli kyonna ekyiitibwa ibaada kullu ma yuhibuhu llahu wayardah buli ibada jomanyi nti mulimu mulungi a allah agwagala era nga agusima naaaka mubigambo yogere ebigambo ebirungi ngaotendereza allah oger ebigambo ebirungi aamur bemaruf oragira okukola obulungi yogere ebigambo ebirungi ngatanha anmunkar ogana abantu tokikola kubanga waliwo abantu ousabatukirrizandaomuntabereoakirrza wamuwkyaamusheeke wekyalo family ﻿famiekh he wkika na nafe twasomesayo kumwana waffe namalako neuran oba yajikwata oba asobola jiunula baba bamulinamu obwesige naye asane naye ayogere ekigambo ku chigambe bmaruf mu anmnar yogerayoko kukigambo ekirungi mumyeezi eo gemizizo okigamba ankidhu abkikako ainiu anfusakumminanar anabi salsalma bweyakikola tmutiise munyulule mutaase emyoyo gyamwe giremu okubeeranga giryokyebwa omuliro baganda bange oyogeraki nga famiysk kiki kyojukiza abantu bafamil gokolamu nga famiyhk bulijjo bagamba batwala abaana mumasomero geddiini kibayambe bulijjo bagamba okuguma enkiriza nga bagudde bizito ebizibuto bigudda awaka waabwe mabanja akufiirwa abantu oba okubbibwa nebintu ebirala endwadde baako kyoyogera kegamba ibaada minal aqwal mubigambo ebigambo byoyogera ngabisanusa allah subhanawataala aahiebikolwa nebigambo ebyekwese byomunda nga bikolebwa mutima nebyo ebyokungula ebirabikako nabyo nno biyamba nobaako ekigambo kyoyogera nga ibada erabwako omuntu abera ngaakola naawe nyini nogyetabamu kirungi nnyo kale wakirigwa nayogera beera nga weteeka mumbeera enungi nga naawe ebyi byoragira abantu obikola kati okirabanga enkyakusiiba omwezi gwaomwezi guno ogwa rajab ksiiba enaku enjeru kakati yogere abantu babulire obulungi bwokusiiba enaku enjeru ate obagambe nobagamba nti ate ezii zino ziguddewo khaire ala khaire kirungi ku kirungi naku enjeru nungi bulijjo mumyezi emirala kati ate mumwezi guno ogwemizizo kad zanisanidde nyo okubeera nga lwezisinga okubeera nga omuntu afaayo toli mulwadde tewala kikugaana lwaki tofuna kumpeera enenene gwe alagira olagira mukwano gwo ate nawe nokikola nakulabirako okulabirako kuno luusi kuyamba yakulabirako ku mwezi guli kakati ate akulabirako ngokyogera nokucyogera mu mwezi guno era ogwemizizo omanyi nti no omuntu okulabirako kirungi kizaamu amaanyi kisumulula n'omutima gwe naganti omuntu ono bwawa nga atali ariba kamubuuze nekibuuzo kyange kino abakikubuuza bakigamba yusuf alehi ssalaamu emirundi ebiri ina naraka minalmuhsinin tukolere kino tuddemu kino tuyambe ku kino ina naraka minalmuhsinin kyetuvudde tukubuuza ekibuuzo kino tukurabanga omulungi tukuraba nga omusajja omulongoosa naraka minalmuhsiniin olooza balabaki omundi ogumu bakimugamba mukomera nga bamusaba bavunulire byebalose kubanga bamulabang omulungi ate mundi omulala nga bamugamba asonyiwe ono gwebalibakutte nkint ekisen emmere obaekipima on asigale omute okwatemu omulala b ina naraka minamuhsinin ysuf sobola okukikola tulabanga omulungi beera mulungi kola ebirungi buulira abalala bijja kubanguyira nabo okubeera nga babiteekamu obagamba kuiiiib obagamba kulongosa nawe eralongosa twagala tumulemukatono ate tukomeo mukatundu kali akala era nga twongere okunoganya makanahurhrum ekifo kyemyeezi jirina gemizizo mubusiramu wahasaisuha nobulungi bwajo oba enkizo gyejirinamkm